y'ensonga y'ettaka. Wano mu Buganda enkolagana y'ab'ebibanja ne bannannyini ttaka teriiko buzibu. Naye ebigenda mu maaso ennaku zino bituleetera okunakuwala. Tetwagala ba bibanja kunyigiriza nannyini ttaka wadde nannyini ttaka okunyigiriza ab'ebibanja naye okubeerawo n'enkolagana ennungamu nga bwe kyabeeranga edda. Abataputa obulala n'okuvumirira enteekateeka eno tebaagaliza Buganda n'enkulaakulana, tebaagaliza Buganda bulungi n'enkulaakulana y'eggwanga.